Mpandiika ekitabo era kiri kumpi kufuluma, kibulamu ebintu bitonotono, naye ngenda fuluma. Nze okuwandiika ekitabo ekyange kijja kuba ekyenjawulo ku kyafande Muzeeyi, kijja kuba ekyenjawulo ku kyafande Katirima, kijja kuba kyanjawulo ku kyafande Mugenzi Kuteesa Pecos, kijja kuba kyanjawulo ku betrayed by my leader, kubanga n'ekyafande Kazoora bw'okiraba bwali busungu kumusiba abaana bantu be yayingira nabo 11, bafande Alonda Tumukunde, bamugisa muntu baani, bonna ba general. Ye ne yeebuuza, nze nsigala ntya wansi? Nazza musango ki? Naye ng'obuzibu bwonna bwava ku afande Jim Muwezi nga bali mu ISO. Ayinza okuba agamba, nange mumpe wa director nasoma. Muwezi agamba, "You are discipline," ng'abaana abatali mu ISO senior ate be bafuna ebifo director. N'anyiiga, bw'anyiiga afande Jim Muwezi n'akubira kazini mu military police ne baleeta loole ne bamuteekako ne bamutwala ne bamusiba emyaka egi. Kwegamba olaba mu bulumi teyawuliriza nsonga ye, naye ng'agamba, "No, osomye, I was educated, nagenda mu nsiko, nalwana," ate ng'abeerako ne bodyguard wa muzeeyi nga ADC. Ekitabo ekyo, fe group yaffe yabakadogo erimu bakadogo wetutulika tuweze bakadogo 150, naye Nsereko yaŋŋamba, yankubira esimu n'aŋŋamba nkole ntegeeze bannange, naye nga ntegeeza, naye nga tagamba kifo. Era neewunya okulaba ku nkomerero sekitoleko nankwera naŋŋamba, bagambye togenze Nakasero. Konze Nakasero eriyo ki? Nti Nsereko watadde ekitabo. Konze nze Nsereko yaŋŋamba noonye bakadogo n'ekifo sikimanyi. Era nawulira na audio, afande Kaggwa Kano ye yansindika, naŋŋamba nga mpulira ddobo, hey, mujje simanyi Nakasero Primary ebiki. Eh. Nenkubira afande Kaggwa ne mugamba, mugenda kololo gundi nti nagenda kulira mukyala Katimbo, nankubira naŋŋamba, "Gita batuyise wa, bagenda tuweereza emmotoka wano, naye tugendeyo." Naye okugendayo ng'ate mukyala Katimba ate asinga nange obukambwe, nanga bwe tutuuka wali, nze genda kweyambula, amanya Musega yatukyawa dda. Neŋŋamba, e amanya Musaga yajja, nze nali manyi president ajja okukola ki? Okulaunchinga ekitabo. Otandika bulungi, emabega gye tuvudde nawano wetutuuse, nekiriba kikiffe kiri tukyayisa okusoma. Gwanoonya essomero erinaateekateeka omwana wo mu magezi n'okutya Mukama, Agape Christian Secondary School Ekyungu Mukono gy'oba omutwala. Ssomero lya O ne A level eri abawala n'abalenzi, era nga lisomesa arts ne sciences. Lyawandiisibwa minisitule y'ebyenjigiriza era nga lirina ne UNEB center number. Science ne computer laboratory zijjudde ebikozesebwa, era nga balina ebyemikono ssaako ebyobulimi n'obulunzi. Endabirira y'abaana nnungi n'ebyokwerinda biri gguluggulu, anti security cameras weeziri ku ssomero. Bafa ku bitone by'abaana okuyita mu kuyimba n'ebyemizannyo. Balina bursaries okuva mu America ne mu Bwakabaka bwa Buganda. Agape Christian Secondary School basanga Ekyungu Mukono, okyamira ku Bank of Africa, kilomita 1.5 ng'otuuse. Bakubire ku 077 214 592 oba 0754 552 498. Agape Christian Secondary School, trust in divine providence. Sense okulaba afande Gita. Kale mukulu Kisubi. Bannayuganda babuuzeeko. Bannayuganda mwenna mwenna mbalamusizza, buli omu mu kiti kye, omusiraamu, omukatuliki, omuprotestante, omulokole, mwenna bannayuganda abali mu Uganda wonna, mu bitundu ebya Uganda, abali ebweru, Australia, Canada, America, Germany, Bungereza, mwenna abatubeereddewo, abatukwatiddeko, abayambye kasiriivu, abayambyeko bannaffe abamu, kubanga waliwo agamba nti anze munaye omwana wange bamutwala okusoma, n'ogamba yes, naye nga byonna bivudde mu bibala bya mukulu Kisubi ono, kubanga mwami Kisubi mututandika wano ku kamera kuno, singa yatugaana n'agamba, "Ah, ekintu kyammwe kiri sensitive," naye yayimirira nga munnamawulire, yayimirira nga mwalaba William Pike mu nsiko, kubanga naye yakola omulimu munene nnyo, kubanga ekintu kyaffe ekyabakadogo ekyensiko ekya NRA tekyaliko mwogezi. Ebintu bya byali bya kiyeekera, kuba towulirangako nti ono yali omwogezi w'obuyeekera, nti oba mwakubye Kakiri, n'agenda n'agamba nti nno twakubye Kakiri era twawambye emundu bweziti, nga bwe walaba kati bafande Katamba bali Congo nga Shujaa operation, nga bw'olaba nti bwe twali mu Operation Safe Haven waaliyo era omwogezi yaliyo, eh? Byonna nera kwena kyova olaba nti ebintu bya Northern nabyo tebiriko coverage eri awo. Lakwena talina coverage, Peter Otai talina coverage, Kirama, okuggyako lwe twalaba afande Muzeyi nga azze okukola peace talks n'omuyeekera gwe baali bayita Lieutenant Colonel Angelo Okero. Kati ekintu kyaffe kino kyova olaba nti twavaayo ne ŋŋamba nno mukulu Kisubi Nze chairman wa bakadogo. Yes, group ziringa ssatu oba nnya, naye ffe twayimirira ng'abali memba yikyaza ne tutandika ne Ssekitoleko ne Nassaazi mwamulaba, Bisaso mwamulaba, ne tugamba katutambule. Twamanya nti era bagenda kubeerawo enkokola, kubanga ebintu bye twogerako bya nsiko, bya lutalo, byafaayo, naye bannaffe bakyabifuula confidential. Kakati mukulu Kisubi ayimiridde era waatuuse, mwalabye twafunye oba nkata tugambe oba omulamu okulaba nti nno Nsereko yayimirira n'awandika ekitabo mu mpolampola. Eyali omwana omuto, pulezidenti n'amusiima, bahonale babamu ne bamukwatako, n'alaba nti eddoboozi eryatuka wa pulezidenti, pulezidenti n'amwagala. N'ambuuza, "Naye gwe akaali akaana akato, bino wabimanyi otya?" N'agamba, "Nkoze research." Yes, ffenna naffe ebimu bye twogera twakola research, kubanga Tanzania tetwaliyo, ku Obote tetwabaliimu, balutwa baani, bazi olalookero baani, naye twawulira bannaffe abajjaasi be twakwata ab'Obote, ate baatunyumiza bingi, ne tumanya bingi, ne tumanya n'ensobi we yava okulaba nti amagye g'Obote gatta oba abantu oba gakyankalana, kuba nti wali toyinza kufuga ofuga emirisiya, eh? Kubanga milisiya um tebagyogerako, abo baali bantu nga babajja mu Busoga omwo ne babafuula ba milisiya nga bolaba kati LDU, then ne babagamba nti bo bajja kukwatanga butayimbwa, eyo milisiya. Ne bajja ejje ly'eggwanga UNLA, eryandibadde nga bolaba kati UPDF, eryo ne libeera awo. Ne wajja special force ng'ekulibwa Kanomali ye Naggulu, eyo neebeera awo. Kati ng'ejje special force egamba ye overpowering nga buli kimu. Kati gana amagye ne gagamba, naye lwaki bano ate special force? Ng'osanga abayeka tuze ntukuba awantu bayiwa special force, bwemala okukola ebyayo, kati gali amagye tegakola, aye ne bagalekayo. Kati ne bagamba, "Ah, kati oba beesiga gali, kanaffe katukole effujjo." Owulidde? Kati olaba ndowooza ebyavaamu, kati ate nebijjamu tribalism, abalango n'abakyoli. Kati awo teri bajje naawo. Nsanyuka nnyo okulaba mukulu Kisubi nti yagenda ku mukolo gw'ekitabo, yalaunchinga, ffe twasobola kubeerayo. By the way, Yes, sir. ekitabo nga bw'okyogeddeko, Yes, sir. tukyogerereko ddala. Yeah, Otwalisa ekitabo wamu ekyo. nti ekitabo kyalaunchinga Yes, sir. naye nakiriko, naye nange neewuunya saakulaba. Ah, Saalaba Sekitoleko. Mukulu Nsereko Nasanzi yali saamulaba, Bisaso saamulaba, abamu kwabo at least be natandika Ah, nabo. Ekitabo ekyo, fe group yaffe yabakadogo erimu bakadogo wetutulika tuweze bakadogo 150, naye Nsereko yaŋŋamba, yankubira esimu naŋŋamba nkole ntegeeze bannange, naye nga ntegeeza, naye nga tagamba kifo. Era neewunya okulaba ku nkomerero Sekitoleko nankwera naŋŋamba, bagambye togenze Nakasero. Konze Nakasero eriyo ki nti Nsereko watadde ekitabo? Konze nze Nsereko yaŋŋamba noonye bakadogo, n'ekifo sikimanyi. Era nawulira na audio, afande Kaggwa kano ye yansindika, naŋŋamba nga mpulira ddobo, hey, mujje simanyi Nakasero Primary ebiki nenkubira afande Kaggwa ne mugamba mugenda kololo gundi nti nagenda okulira mukyala Katimbo, nankubira naŋŋamba gita batuyise wa, bagenda tuweereza emmotoka wano, naye tugendeyo. Naye okugendayo ng'ate mukyala Katimba ate asinga nange obukambwe, nanga bwe tutuuka wali, nze genda kweyambula, amanya Musega yatukyawa dda. Neŋŋamba, amanya Musega yajja, nze nali manyi president ajja okukola ki, okulaunchinga ekitabo. Kati ndowooza ekitabo okukilaunchinga, yes, afande amanya Musega twali naye mu nsiko, yalaunchinga ekitabo n'abaaliwo, baafande Mpaabwa, baafande Kulai gye baaliwo. Naye kwegamba mobilization y'ekitabo ekyo, afande Nsereko teyagikwata bulungi. Mobilization y'ekitabo ekyo yaga yetunyonyodde n'atugamba omulimu baagunzijjako, bali ne bagamba ffe tujja okukola mobilization, gwereka. Kakati nantegeeza nti nga bwe yabadde ayogera n'agamba nti nze ne Sekitoleko yatala atutuuzaamu n'afande Kulayigye, naye ng'ate nze ndaba nti tewali nnyo grudges n'afande Kulayigye. Afande Kulayigye mumanyi, afande Kulayigye omumanyi ennyo 2002. Nze okumanya afande Kulayigye nali simumanyi, nga manyi omwogezi w'amagye ye afande Sabani Bantaliza omugenzi, ne manya afande Katirima, kubanga bwenva e Congo ate Katirima musanga mu department eyo, kuba nagendamu mbannyonnyole obuzibu bwe natuukako e Congo. Katirima n'afaayo nnyo nnyo n'aŋŋamba, no ensonga eno gite erina okutuuka wa president. Kati by chance ebiseera baali batuula no kulandizi wano, by chance afande Bantaliza n'avaako, Katirima n'akwata ki okwogera amagye. Kati Katirima era n'aba nga njogerako nnyo, no corruption, ghost soldiers, n'akiyimba nnyo mu speaks ng'ayogera mu mawulire eyo biki. Kati ate nange nali ntandise olutalo lwange ne media obabuulira nti ni army there is corruption. Nze sijja kukkiriza nga tebe byatulwanya enguzi, frauds, nga te ndaba nti strengths y'amagye bwebanga erimu empewo, tuba tetuli ago tegaba magye. Owulidde? Kati ensonga yange neyegenda wala. Kati afande Kulaije, afande Kayihura banteeka mu maka ge ng'alina okuntwala wa president n'atatuukiriza, kubanga ndowooza wajjawo obuzibu awo, kubanga baali tebakolagana ne Kazini. Kakati nenemesebwa n'anteeka mu ofiisi ye. Kati ofiisi gy'anteekamu nga yetwala ne media, yekola ku media, yekola ku education department, yekola ena department ze cultures, bino biraba bina bandi biki byonna bituula ku chief political commissar. Kakati nsanga afande Kulaije ng'ajjanga mu ofiisi mwe tuli, neŋŋamba oyo afande Kulaije, nga ndaba Bantaliza, ndaba Katirima konze, kati ndaba ne kati nga ntambula mu ofiisi ezo zonna nsangamu Pada Nkunda, kati kano nga private nga nze mutume empapula, get me paper, kubanga ali wansi wange. Kati by chance Yanga nejja nga bwe yali bambi asomye ne bamutwala ku Yanga. Ebiseera ebyo nga Kazini bakola, ataddeyo emyezi emeka, ena, bambi n'agenda n'akola. Is now kano ndowooza era kati asomesa wa Buyukwe college yaffe ya defense. Kakati afande Kulaija wandabira ne tutambula, ate namalawo emyezi 4 oguta ne bankwata ku lipooti ya president ne bansiba. Kakati ensonga eno egenda maaso ya corruption, ghost soldiers ni army ebiki, nemala emyaka emeka, 2. Nze nziramu kusanga afande Kulaije ndowooza 2005, 6, ate banteeka eruzira afande alonda awo tetwaddamu kulaba. Nziramu kulanga afande Kulaije ndowooza 2010, eh? 2010 nga sali ndowooza 2008 oba bbiri, kuba nagenda eyo embuya ng'avudde ku courses e Tanzania oba Kenya, nga ayagala dde mu kifo kye, ng'ekifo kye kirimu Pada Nkunda, afande alonda gwa supportinga abeere spokesperson. Kati naga era nemusange nga gita twakulwanyisa wali otwogerako, naye nga obuzina bwaffe obwanjuluza, naye oli musajja, oli musajja gita, oli nkonge, naye wayogera kituufu, amagye galimu obubbi konze kale, naye ekifo kyange bagala kitwala. Bambi ava ku course naye ng'ayaladde mu ofiisi ye, kubanga oli yali acting, naye oli agamba ali confirmed. Kati era byaggwera wa afande Koleta, naŋŋamba afande Koleta nzizza mu kifo, kakati njala ndaba nzijjamu ki mu post yange, ne tuba nga tetulina. Mbadde manyi president yabateekamu, yabalonda. Ah, waliwo awo ekyaliwo, kubanga yali agenze ku course meantime myezi 3 adde, ng'akimanyi bwadda alina okudda muki mu ofiisi ye. Kati n'asangamu acting. Ekiteetaagisa kudda eri Kati bamanyi ne muzeeyi amanyi nti waliwo wani Kulayije. Kati n'asangawo acting, acting ng'ameze. Olwokuba yaliko omuseesa, kubanga ebyamagye omusebo ekifo bakikugjamu, naye afande Koleta nga deputy CDF n'agamba go back at your post. Kulayije n'akola ki nga tetulina mbiranye, era bino byowira mbu Gita Musoke biki, era kyobulaba yayogera n'agamba yes yakimanya Gita Musoke yamitinga president, Gita Musoke bamusiba nga ye era akimanyi nti kukiri, kubanga be nayogerako baali banene. Gita Musoke bamugoba mu magye, naye era yaga Gita yagenda bubi, yes nagenda bubi, yes, naye ng'ebintu ebyo bisatu bw'ogenda obiwandiike okwatali mu nnamba. So obutalabikayo tewali mbiranyi. Tewali mbiranyi yali awo ne Sekitoleko bambi yatega luba n'agamba, ah, ebyo tubitumalira kiseera ebisa byakiwandiise, tujja kigwa tukisome tulabe ebirimu, naye nga byonna byayogerako bizimba Kadogo. So mu kulaba okugwa, okubanga Nsereko yaŋŋamba ekitabo yakikuwa nti okirina, mu kulaba okukwa ekitabo kino kijjayo bulungi ekifaananyi ekitabo tukiyita ekitabo ky'abakadogo. Mukulu Kisubi. Kijjayo ekifaananyi. Mpandiika ekitabo era kiri kumpi kufuluma, kibulamu ebintu bitonotono, naye ngeri yafuluma. Nze okuwandika ekitabo ekyange kijja kuba ekyenjawulo ku kyafande muzeeyi, kijja kuba ekyenjawulo ku kyafande Katirima, kijja kuba kyanjawulo ku kyafande mugenzi Kuteesa Pecos, kijja kuba kyanjawulo ku betrayed by my leader, kubanga n'ekyafande Kazola bw'okiraba bwali busungu kumusiba abaana bantu be yayingira nabo 11, bafande alonda Tumukunde, bamugisa muntu baani, bonna ba general. Ye ne yeebuuza nze nsigala ntya wansi, nazza musango ki? Naye ng'obuzibu bwonna bwava ku afande Jim Muwezi nga bali mu ISO, ayinza okuba agamba nange mumpe wa director nasoma. Muwezi agamba you are discipline, ng'abaana abatali mu ISO senior ate be bafuna ebifo director. N'anyiiga, bw'anyiiga afande mu Jim Muwezi n'akubira Kazini mu military police ne baleeta loole ne bamuteekako ne bamutwala ne bamusiba emyaka egi. Kwegamba olaba mu bulumi teyawuliriza nsonga ye. Naye ng'agamba no, also me, I was educated, nagenda mu nsiko nalwana, ate ng'abeerako ne bodyguard wa muzeeyi nga ADC. Kati olaba ng'agamba no, president amanyi lwaki mumpisa bwe muti. Kwegana n'ekitabo kyawandika na busungu, batuyisa bubi biki biki, kubanga Muzoolo oyo gwafande John Muzoora, olaba nti yasooka okuba omusungu waabwe, yabeera close ne president, amanyi oba yamusuubiza oba yavaayo si bulungi mu PPU, yali ku bodyguard okuva mu Mundurani ku high command, bakabuula baani. Kwegamba alaba ate engeri gye bamuyisaamu si nnungi. Aye yalina okwesimbayo waabwe Kashaali, aye ne bamuyingirira naye bye bamumugaana. Kwegamba olaba balinga agamba ate abantu beeka mwe munninyirira, mwe munninyirira, ate abeeka gye tuva ate mwe munwanyisa. No, era sebwe emyaka 5 naye kola ki? Era bwe tulonda ba prisoner ba graduate, naye graduate nga gita ali mu category yange. Kakati mukulu Nsereko yawandiika ekitabo ku bumanyirivu bwe ne research bwe yazikola, yagezaako kuba yatuukirira abantu abamu ne bamuwa ki kyali bwe kiti, kyali bwe kiti, kyali bwe kiti, kyali bwe kiti. Naye nze nga ekitabo ky'abakadogo ekyempandiise ekya Child Soldier, nze ekya Gita, buli muntu njalamu omukisa eyali kadogo. Tozeemu kibuuzo kyange. Ya. Nti ekitabo kya Nsereko ya kijjayo ekifaananyi ky'abakadogo. Kijjayo ekifaananyi kubanga ebifaananyi bye yateekamu okusinga, yateekamu abaana abato abaali embalala, n'ateekamu abaana abato abaali bafuna balya ku keeke ya Afande Kainerugaba ng'alina emyaka 12. Kijjayo ekifaananyi n'ateekamuko ku bintu ebimu ebyogera ku nsiko bwe twatambula biki, Kwegamba peegi 512 z'agamba oba 417. Yes, yawandiika ekitabo kinene n'ebirimu biraga nti yes, bakadogo fe abaana abato twali mu nsiko, fe abaana abato twakola omulimu, kubanga bw'ogamba nti twali abaana 5000, Afande Katimbo yagamba baalinga 2000 mu kadogo. Kati weebuuza abalala baali luddawo. Kitegeeza abantu 5000 ku 20,000 nga tuwamba Kampala, twali twakola munene munene nnyo. Nze salabako bagamba Afande Saleh waliwo ejema ng'agamba mwe bakadogo temulwana, mwe bakadogo temubeera Katonga, mwe bakadogo. Ffe buli wamu twasonganga operation zonna, kuyita mu bitoogo, kuyita wane. Muzeeyi akimanyi olunaku muzeeyi lwe yafaintinga, ajjukira bulungi, yagamba Salimu Sale bakadogo bonna bajjeemu, ye n'agenda e Kabamba. Salimu Sale ajjukira ataaka eya Kabamba yasembayo, muzeeyi yatujjamu ne tuyita naye mu mazzi, abaagwamu abamanyi abaana bana. Lwe lunaku lwa faintinga, Kizza Besigye n'ayenga dodo n'amuwa n'adda engulu, tubimanyi. Kwegamba Bisaso yakoze kirungi, era kati kyategeeza nabadde mmanyi president agenda kujja alaunchinge ekitabo ky'abakadogo. Si Bisaso, Nsereko. Ya. Nsereko. Ya. Si Bisaso. Ya, nabadde mmanyi Nsereka nga bwe yatugaa nti president yamuyita, yamuwaayo n'obuyambi obutonotono obw'okulaunchinga ki ekitabo, naye nagenza okulaba nga bagamba ate afande amanya Musega. Ekitabadde kibi. So ekitabo kino nze nkikoneramu kubanga tasobola buli kadogo yenna kumuteeka. Era teyamanya n'abamu, yabambi tasobola kubamanya. Buli omu tasobola N'ab'essomero bye yasoma nabo. Buli omu tasobola kumusisinkana. Era n'abawandiisa ebitabo byonna, sisuubira nti ekitabo kya General Museveni nti kirimu buli kimu kyonna. So ye yayogera ku lugendo lwe. Naye bw'oba okitunuulidde, ekifaananyi kivaayo. Ekifaananyi kivaayo, kubanga nekya mustard seed ekya muzeeyi, bw'okitunulira kiraga sowing to the mustard seed, kiraga nti okuva Fronasa alaga way forward ye nga bwe yatambula, nga bwe yawonanga okuttibwa namataala, kubanga twaliko side zeyo lwakaaka weegi yalwanira nga batugamba maama kyama asula wali, muzeeyi ng'ajja embaale ng'amuweereza benzi n'emuleeta, lwakuba oyo omukazi bambi yafa. Kweganga batulaga ne batulaga ne muzeeyi bamusibirako, kubanga oyo twakampinga mu gombo ku ggombolola, ne bagamba omusajja oyo bamusibaawo, ng'oyo omusajja bambi eyamutolosa, muzeeyi yamuwa kamunyezi, yali wa security y'eggombolola, muzeeyi ne bamusibaawo. Amanyi obuyeekera kintu kiri fane, ate ekintu ekyo takireeta mirasa akyaba mu katabo aka mustard seed. Bamusibirawo by chance ng'ayambala yayambala uniform, bawuli maama kyama yatunyumiza ey'essomero. Kati n'asaba oyo omusajja yali akuuma wa security nti ye munywi wa taaba, wabe balunzi ba nte, abadde asaba amaze ennaku wano 2 mu kkomera, mbadde nsaba ngende nnyo kataaba. Kati omusirikale ndoza yali amwesize n'amugamba omuliro guguli ku nnyumba eri, n'agendayo. Mugenda okunoonya omuliro, ate Museveni yadda ng'omuyeekera misinde yasibira wa maama kyamu omukadde oli. Kati bwe nali awo e Bumbo nasambula, nalaba oyo omwami n'aŋŋamba kamunyeezo muzeeyi yazimpa, nze namuwonya wano, n'annyumiza story aye ne nkwatibwako okwambuka ku lusozi eyo kwerigoni ne ndabeeyo mukadde ne mmulaba n'annyumiza ebintu bingi, nanga Museveni nze nabafumbiranga wano, bayitanga awo, bayitawo kitale lelelelele. Kwegamba olaba omusajja yapatikana. Kati naye akatabo ke teyawandika nnyo ku lutalo lw'e Luweero, yayise ebya Gorilla Tanzania biki, twakubawa Mwanza, Kako, Bukoba biki, yes, Nyerere yayamba ate ba Major General Musuguli baki, yes. Kakati akatabo ka Nsereko kajja ekifaananyi ky'abakadogo, ate kyakoze bulungi nti eyabalambulako embalala afande Kainerugaba mwali. Kati CDF naye akatabo yakafuna akayina. Kati bino bye twogera byonna neyatandikawo essomero ly'abakadogo ye yalonkinze afande Amanya Musega yali afunye post ya Minister of Education. Kyakoze bulungi abaana yadde Mbarara teyatuukayo, naye essomero lyamanyi mu bitabo nti Kadogo School Mbarara gyeri. Mbarara teyatuukayo. Era abaana bagamba nti Manya Musega teyajjako kutulabako. Tebamulabako. Nga mulwanyi munnaffe, kubanga nze nzijukira afande Amanya Musega, nzijukira afande Butime, is now Major General owa tourism. Mikwano gyaffe baali batumanyi nga bakadogo, naye bw'ogenda mu ofiisi tebakukkiriza kubalaba. Batumanyi, naye Amanya Musega amanyi bakadogo abamu abaali used. Kubanga waliwo omuntu agamba nti nze Amanya Musega mu nsi kuba saamulaba. Olusi nga ngera bw'awulira Nsereko n'agamba ffe twalina Nakaseke eyo Kabalega unit, ne kati ffe twabeera used nnyo. Nze nayagala nnyo okumanya abantu b'ensiko, oyo yaani, oyo ye Kagame, oyo yali, nga neetegereza nnyo. Olaba nze abakulu abasinga be twali nabo mu nsiko ne be tulwanyira ab'entalo eza buli kika, kuba nze gita okuggyako olutalo lw'e Somalia ne lwa Swija, si olutalo lwe saalwana n'olwagenda e Obo Kony ng'asaze, naye era ne Kony namukuba nakola ki, manyi we nakoma. Kati manyi ebintu bingi. Kati ekintu kya Nsereko ye bambi kye yasobola kyekyo, era naye banne bonna abakadogo school teyabateekamu, ate nga yali ayinza okugamba yo yandibadde agamba no Kadogo school nzigirako abaana 2 kambawe page 3, ono yasoma, ono Semuju, ono Sebitosi, ono gundi, ono Masinde, ono ki, yes, na n'afaayo kubanga enamba zaaliwo ez'amagye oba n'aziraga n'agamba no n'alagamba nti ono Gita Musoke yayingira 93 yali mu Abdu Nasser oka ab'ensiko, n'akolayo ku bifaananyi ng'ebyettale, n'ayita bakomanda ba General Museveni bye yayingira n'ab'ensiko n'abateekamu. Naye ekyakadogo kyavuddeyo bulungi, era kyategerekese nti banabaga nti tukuba keere ku kamera bategedde, kuba kati worldwide yategedde nti ekitabo ky'abakadogo kyakoze eki ekitabaddewo myaka 4, tewali muntu ayogera ku ki ku kadogo. Ate Nsereko oyo omulaba, Nsereko yayaganye kamera ye nga ebintu yabikola kimpukumpuku, kubanga agamba alina fonkada, ne mugaba fonkada gy'ogamba tugizimbye tutya, nagagwa gitabera ku kamera, naye bagenda okulaba nga omumuli gwe tukoleezezza ate gukutteyo. Nsereko n'agamba n'oŋŋamba Nsereko ajja koza asaze wajja ku kamera, yangagwa gitogobera ku kamera oyogera ebintu by'amagye, ne mugamba kyenjogera kinnuma kyabakadogo, twakola Nsereko twakola paka najja wano, era bw'ajja n'ayogera byonna nga president bwe yamukubira essimu, nga bwe yes president yamukubira essimu, kubanga naye president yabeera shocked n'agamba kino kyandibadde kikolebwa ba generals ba brigadier ne bagamba kabogere ku baana bano, naye kyavudde ku mwana omuto yennyini, ne tulaba nti naffe ekifaananyi kyaffe yakola ki yakijjayo. Era nasiima, era Nsereko mwebaza research gye yakola, amanyi ebintu si byangu, nekyange bajja kikubamu ebituli bagambe Gita wano yalimba. Bwe banaaba bakikkiriza ngenda kugenda mu bakulu b'amagye ssebo, kubanga nze njogera point. Omanyi Gita bino byonna bisoboka, waliwo gamba nti ekyo tetukyetaaga. Anti kati era ye yagambye nti afande Kulayigye yakoze nnyo kola mobilization, kubanga alaba kiri political. Ate Owana naye mwebaza, Owana oyo atukoledde nnyo mu magye civilian, naye be bantu abakulira mu media y'amagye, ate n'abeerako mu publication y'amagye nga tukyalira ebyombi byaffe ewa embuyaawo, naye gye byalaga simanyi, kubanga twali twekubira butalesita ng'amagye gabeereyo nakapiripi ne gasoma ku bitabo by'amagye, ne basoma nti ono bw'ati, ono bamuwadde omudaali kubanga baakola kino, ono babadde bakoze kwegawala ebintu bya twalina akatabo kaffe talesita kesikyalaba, naye luli baabutwala nga amagye ne babugabira abajaasi. Simanyi naye era bulabika bufuluma. Kafuluma Leya kali leya kali leya singa luli lubakubanga bateka military police oba ne batugula sinye 2022. Tono wano yali editor mu katabo. Publication eyo sebo yali wali embu yange limu afande Kataabu ng'ekola buli ekyamagye kyonna 26 lugenda kutuuka nga magazine wali nga ne ku mukolo bagaba ne musoma ne mumanya nti yes amagye gatuuse wano, amagye gali bwe kati, welfare naye kakati waliwo ebintu bingi abaana bano bye batasoma abapya bye bitwasomanga. N'olwekyo akatabo ako nze Nsereko mwebaza bonna abazze ku mukolo ba Fande Katimbo, nalaba okaaba amaziga ng'otunulira abaana be wawanga amata ate olaba kwega ekifaananyi kyavaayo, lwakuba musajja atu obulwadde naki, naye tukusabira Afande Katimbo ate webala omulimu gwe wakola mu ssomero, kubanga senga tewali ggwe yadde bafande Ndema ate bajja ate ng'abaana bakadogo bamufujjira lulusu, kubanga ate gwe wabalabiranga abaana ng'obakwala ne Blue Band basobole okulaba nti baali bato, naye wakola. Era nkyo nkwebaza Afande Katimbo n'oyo yenna yaddayo n'asoma, ffe tetwasoma, era ekyo nkyogera. Third Battalion y'Afande Lumumba teyavaamu mwana n'ogwo, ate si ffe ffekka, ne bannange gye bali, kubanga waliwo nga Madi Brigade wawa biseera ebyo yali tank unit eyafande Ebisaso nga baggaana bannaye. Mujjukire ffe twagenda okuwamba wano nga abaana abavuga emmotoka bato, kati ng'omukulu tayinza kukkiriza mwana oyo kumuvuga. Ffe twatuuka ettololo ne tusangayo muganda wa president bamuyita Kirenzi, yafa nga training officer, CI, chief instructor awo nasserera etololo wagwa ng'alina obwana buto nga tayinza kubukkiriza nti bujje bukola busome. Aye n'ekirala waliwo ekintu kye batayogerako, bwe tumala okuwamba era ekintu kyakadogo kyagenda mu maaso, siga nti ffe abali mu nsiko ebiseera ebyo recruitment si bye bino ebyokugenda kolo n'odduka, simanyi olina tatu tebajja kukutwala biki, luli nga n'owembaliga bamutwala nga tumaze okuwamba, kubanga man power ekola ki gambe twawamba emitwalo egi 20,000 tukuba 40,000 egy'Obote, olidde kati ne abatwegattamu bano be twakatanga ba prison of war ne tubasalira musango, batwegattamu kuba tebalina musango, nabo baali bafuna order enkyamu ne bajja muzeyi n'agamba, "No, don't kill them." Ah, ne tukola ejje. Now recruitment ezasooka zonna, first intake, Afande Kaganda oyo brigade yasinga omubuuza nti ekabamba genda baafande Burundi Nyamwanisa omugenzi Poteeri baafande ani, ezo training ezasooka ngoma singo wa abaana baali bato. Ffe twabeera ku ntale nga baleeta abaana ntulaba zirole zijje ntugamba otyo tufunye omusaada ne bayiwaawo ng'otulira obwana bwoti ne babutemaatema ne bagabira mobile zonna, naye nga tomanyi gye babulira, ne kati bw'obabuuza tobalabako. Olidde n'olwekyo ekintu ky'abakadogo, child soldiers, kintu kikulu nnyo nnyo nnyo, era tugenda kulwana nnyo tulabe nti tubeera recognized. Ekintu kye nalabye mu katabo kano Yes ssebo. nti Nsereka awandiika nti bakadogo mbeera ye yabatuusa okugenda mu okugenda mu nsiko eno, nsiko nti naye tebaakakibwa bukakibwa. Mumanyi okugamba nti twatwalibwa twatwalibwa, so akantu ako nalabyako. Mukulu Kisubi, abantu balya emigaati, gwe n'ogula cheese n'osanga oli n'agula Blue Band Prestige, oli n'agula Blue Band. Kati nze nga Gita atalina Blue Band nja kulya omugaati nga mukalu. Naawe mukulu Kisubi nga bakuwadde akasalako wano akatonotono n'oyita wali ku Nandos n'ogulayo ka jam, omuntu alidde Blue Band n'alidde omugaati omukalu tebenkana. Kati nze Gita alidde omugaati omukalu ndidde eŋŋano, kitegeeza nyinza n'okugyamu obulwadde kubanga olubuto ate ntaddemu eŋŋano. Naawe oba ofunye carbohydrates. Mulimu yeast, mulimu yeast biki, kale sifuddeeyo. Kakati ekintu kiwulika bubi nti President Museveni yawamba abaana, era yayogera n'agamba nti yes, abazungu baali bamubuuza n'agamba no problem. Bamubuuza lwaki okozesa abaana abato, bakimubuuza abazungu ku interview ne bagamba, "No, those children you see nabakuuma kubanga zone gye nalimu yonna nga bakola ki bajju baagala bakubatta n'abaana abawala nabakuuma." Naye ngaffe mu nsi zino ezaffe eza Africa we have to train, tukozesa emikuuki, tukozesa obusaale, tukozesa ebintu byonna ebiyinza okukola self defense, naye no training abaana abo ekyali easy by that time kuba traininga ki mundu. Nabo bakole egyo emirimu mitonotono. Eh? Olaba ekitali kibi, naye nze nkimanyi nti amasomero g'omu nsiko, Luwero Triangle, mube genda Kibulemezi, genda wawawa, afande Jacob Aseme yaleeta ssomero ddamba n'agamba kati mbakoyire ki, eye temukyasala, eye temukola ki, yali headmaster. N'abaleeta babakuumire wano, n'abaleeta babakuumire wali, kubanga abayeekera baali bakozesa essomero lye ng'emmundu bazikweka wansi wa mifaliso. Emisana n'osanga nga abantu bali mu ssemuto kapeeka, naye nga ye muyeekera. Bwe buwungeera ne bagenda ewa headmaster nti, "Owaye, tuwe ebyaffe, tugenda kukola." N'owulira nti ekitundu bwe kiti baakubyeyo, ye abeekera babeerawo. So okutwaliza wamu, abaana abasinga mbeera. Embeera yakuddusanga, abazadde bakuttaawo, tokyalaba na ku muzadde. Abantu batambuza ebigere. Nze twatandika okulaba abantu nga batambula n'emigugu ne tugamba kiki, naye ng'owulira eyo duddu duddu nti aye Lwamata eyo, simanyi Bukomera, abayekera bali eyo, Nga tubitanga ebyokusaaga, nga tulowooza nti oluyira tetujja kukola ki, terujja kutuuka, naye lwamanyi lutuuka. Era 2006 abaali abayeekera ne tweyoleka nti tukutte Kampala. Eyali omuyeekera n'abantu ne bakakasa, naye twalabanga obwana obuto. Era ne zino kamera zetulaba, video zetukola, ndowooza owulira abantu baga, "Ii, twalabanga obwana obuto, wali ekyabakuza, twalabanga obwana obuto." Ndowooza be bagita olidde. Kitegeeza abantu bamanyi bingi nosinga ekitabo ekyo. Naye ekifaananyi ky'ekitabo nze nkiwagidde, naye tugenda kulwana nnyo buli kadogo eyali mu nsiko afune omudaali. Omanyi ekituufu ekyo ekyomudaali, omanyi child soldier kyanjawulo ku child freedom fighter, nga Nsereko bwakiyita. bwawandiika. Ya, anti kati Kuba ye agamba kiri babagita, bajja ne bakuwamba ku mpaka ne bakutwala Anti nze nali nva ku okulwana. ssomero. So kati kino kyebaleetawo enjawulo Nze nali nva ku nti ssomero. ebintu bino byanjawulo. Ndagambye baleeteyo omuntu omu ayimirire wali nti President Museveni yatwala abaana ku kifuba. Nze Nti yawamba. Yawamba gyataali. Kampu zonna President Museveni teyazirimu. President Museveni yatulanga mu Ndulani, Kanyanda, yadde ebiseera ebimu yajja Gombe bwabnasawa n'akyalakyala bwati, era n'atulaba ng'abaana bato abalaba, okiraba, eh, naye nga aga kadogo bange, bange baana bange, ng'atuyita baana be. Naye bangi bagamba nti busungu bwe bubaleeta okwogera bwe mutyo, nti naye mwenna mwesanga mugenze Kati kiri bwe naye kiti. nga tebabawambye. Kiri bwe Naye kiti. bagamba nti olw'okuba mutuuse mu mbeera nga osanga gavumenti tebafuddeeko, yensonga lwaki kati mugamba child soldier. Kati twali ate bakulu. Child soldier means omwana omuto. Bw'ogenda mu conventional gundi act, nakiraba abuse of child soldiers. Kakati lwaki okuba omwana ekaggwa omuzadde ne bakusiba? Eh? You are violating the rights of the what? The child. Omwana. Kakati President Museveni okuleeta obuyekera mu nsiko, bwe yali agenda mu nsiko n'abantu 27, temwalimu mwana muto. Gali gaali magye g'eggwanga. Nga bw'owulidde bannange bagamba nti nze nali wa fada wa fedem, nga nina ennamba yange, aye nenfuna ennamba yaki ya NRA, alina ennamba ezi. Kati nze Gita nina ennamba ezi gye nafuna mu NRA, aye nenyingira nayo mu UPDF, ate neya UPDF sinagifuna, nayo njibanja. Okiraba, okufuuka omujasi w'eggwanga, kubanga ali nkyali mujasi wa muyeekera. Tewafuna namba ya UPDF? Ate resistance army, namba ya UPDF, namba ya President Museveni. Naye bwaga nti Gita mujasi wange, nzikiriza, nimukubira salute 100. Jambo sa, jambo sa, mujasi we muyeekera we resistance army eya UPDF mubakyapanga, ndigifuna ddi? Nino gifuna era n'akatabo baba bakampa, bampaka UPDF ne stamp ya UPDF, ate enamba ya resistance army. Kati bwe nkyalenjinga nga ah, Gita yagwa eddalu, that is right. Nina ofuna enamba ya defense army, oba nabeera major yange nga bagimpadde, ngenda nga do defense officer jeje. Kakati ekitabo ekyo nze Nsereko mukubira saluti, ne bamwongere n'omudaali, kubanga ekifaananyi kyaffe yakyanjudde. Kati abadde balowooza nti tuli balalu, twogeza busungu, twogeza obusungu, era bagagita mukambwe nnyo. Si bwe tuti bwe twandibadde. Let me tell you, abaana abasinga bonna bakadogo. Nze ntambula eyo, eh, Kisubi, tugezaako otambula naawe, olaba abantu tebali bulungi. Osanga eyo abantu wana nigina ya bbulu, kati kasirivu wuuyo embeera gyalimu ogiraba. Kamyu kayukiyuki genosale ye yamujja mu maka gaabwe. Omusajja avudde no gyagenze, agenzeko mu kyalo, mbw ate oddayo okukola kijja tugende. Nayingira obuyeekera. Yoke yali musajja mukulu, teyali mwana muto. Naye embeera y'ensiko egyo emyaka 5, nze mbagamba, President Museveni akatufuga emyaka 40, naye emyaka 5 egy'ensiko gisinga n'emyaka 40. Embeera gye twayita, va ku bino tear gas, simanyi biki biki, oli kudduka dduka, tomanyi oba bunaakya, tomanyi oba basazeeko. Tension eringa tension, muyita mu bitoogo, mu mazzi, bannammwe bafa, musikayo ebidooko, muziikayo bannammwe, emirambo giri eyo. Nze lwe twagenda okunoonya afande Katabalwa, omulambo gwe banoonya kuva mu saadi nga babuuza ani ajjukira baazika Katabalwa. Suicide ne tujja ne suicide. Gwe ng'ojjukirawo? Nga nzijukirawo n'afande suicide. Era ntugenda tujjayo omulambo, ffe twajja omulambo gwa Katabalwa Wa? Gye twaguteekayo mu bitoogo. Olidde mu biveeraveera biki biki, era ne bamutwale bamuziika gye bamuziika eyo Embalala. Katabalwa ne bannaffe abalala bakalampe nga bonna babaziika bwe batyo. Naye oluvannyuma musikalampe ge bamuziika waliwo twamuleka naye ajjukirawo, n'abalala abalala tebajjukira. Kuba kati famire ya Sabani Kasanku yakuba firing squad, bandi bali bagamba famire bweva neganze twagala omuntu waffe, bagana ani akyajjukira twazika Kasanku? Babobu balije bonna twabalekayo eyo bali mu nsiko, kubanga ga ku mutuba guli wali ekirema we bakuba baziika bakubirwa bukalabi bali awo. Kati omunaga nze jala Sebunya yayita mwana wange, kati baga nani akyajjukira? Walaba oli omwami anoonya mutaata we afande Jacob Asime, n'agamba gwe noonyereza bw'ofunawo amanyi oyaziikibwa oyo Sebina, nze genda kukkiriza tugende tuguziikulewo bakole DNA, kubanga amagumba twaziika nga ffa osanga ekinya kirimu basatu babiri, ffe tugenze. Owulidde? Kakati ekifaananyi kya kitabo kya Nsereko, I salute him. Bafande Kulajja babaddewo nga bagenyi abakulu, they witnessed that twali baana bato. Nga tukivaako. Yes, please. Nsereko agamba nti akubira omulanga bakadogo nti ekintu ekyetaagisa okukolebwa kati kwe kubanga muvaayo mwenna, oba oli mu ki, oba oli mu gurupu ki, oba gurupu ki, mukwatire wamu, nabadde ne muwandiike ekiwandiiko. Nabadde ne lawyer waffe owabakadogo waali Kasumba, eyali honorable member of parliament Bujenje, Masinde Hoima. Ye lawyer w'abakadogo? Ye lawyer w'abakadogo. Twanalabayo ne lawyer omulala eyo. Kaakati anti basoma amateeka bangi, baloya we bali. Eh? Naye ono ye lawyer wa Ono ye lawyer amanyikiddwa. Eh, alina an advocate wali. So ekibuuzo kyange okitegedde? Ntegedde. Ne Major Week naye yoyo yakola propose wa president. Ba president bonna bonna tebafiibwako, abakadde bafoma babawe biliyoni egi, era muzeeyi ne yeekanga, kadogo nonkolera kino ne ba advisor tebasobola. Muzeeyi n'asoma n'asoma n'ambuuza, oli was kadogo? Nti ya omuna n'amutwala kuba bawuliziganya. Muzeeyi n'agamba, you have done this issue, mbadde sisuubira, nze manyi abantu baliyo bali ki bulungi. Nze nemkyuyireyo enakasero nga bakyo bagenda kupatuza katakana New Vision n'ebifulumya, president alagidde buli ba former president bafune biliyoni egi, era sebo baagifuna nga advise evaani ku Major Week, kubanga basoma amateeka mu kadogo kwe kuddayo ne basoma, bo basalawo ne bagenda mu maaso university entale wa wa wa, Mukama n'abakwatako. Ffe kitutaafuna n'ensereka gamba naye teyakifuna, naye yagezaako n'abalala. Olidde? Kakati ekintu kya Nsereko kyagamba, era Kasumba yaŋŋambye, kadogo mulina okwetereeza, gurupu ziringa ezi, naye obuzibu bwava abamu babifuula byanfuna, kubanga nze natuuka wafande Anti kyekirina ovaawo. Natuuka wafande Betty Agaba, essaawa zino emita assistant wa president Entebbe, naŋŋamba, Gita, bakwogerako nnyo, manye ebintu bingi, naye lwaki temukola saako? Ne muganze nina gurupu yange, remember each other. Naŋŋamba, ah, waliwo banyakojo ne Lusereko, mugende mukwatagane mukole ekintu eki. Ne ŋŋamba abantu abo nabatuukamu, naye balina ebizibu byabwe, kubanga nze ekyo kye bagamba okugamba ekyabakadogo ate nga kirimu ba civilian, nze sikiyingiramu. Muzeeyi agambye ayagala abantu b'ensiko original bamanyi camps by camps, atwemanyi nogamba oyo, era oyogera ebigambo sa nogamba nali nafande gundi nali nafande gundi gwe bakubira gundi gwe bakubira ku lumansi, oyo waffe wamanyi, kubanga nze sali mu Nkuruma, sali mu Kabalega, sali mu ki, bemanyi Kyaligonza akyaliwo, Abdul Nasser Black Bomba pirika pirika waali, bakamanda abalala baafa. Kakati muzeeyi n'agayagala abantu b'e Luweero, era juzi mabigawo yayoga n'agamba ani yabagamba Luweero triangle tuuke Nakapiripiriti. Njagala Luwero yange wano. Kati muzeeyi ekintu ekyo ne kimuggyako waya, era n'okuba nti baveteran tatuyamba lwekyo. Muzeeyi yayagala nnyo okuyamba abantu b'e Luwero, kubanga twakola, twabonaabona, ensekere zaatuluma, obupere bwatuluma, ne muzeeyi naye natuka notusaasira. Era muzeeyi yeewunya nze yekutegeeza okukwata Kampala. Muzeeyi yeewunya nga tulinga balalu, ng'alaba abalalu abagenda okufa, ng'amanyi amagye g'obo tegalina we gali, galina okutukuba. Muzeeyi n'asigala nabbingo n'agamba Lwejema, "Sale muli lwadde nti muzeeyi ebyo byoyogera bibyo, we are going to capture Kampala." Okiraba kati muzeeyi akiba nti omuntu wa NRA eyava e Luweero, eyava e Masaka, eyava e Mubende, eyava e Kiboga, eyava ngoma eyo wansi, bafande Kavuma abo bola ba general, kubanga baali lungoma nga balunzi bante bakutwakola. Kakati ekintu kyogamba kirungi, tugenda kikola era tuli organized, kubanga Nsereko yakoze ekyo. Yes, ekitabo yakifulumiza, kyatulaze. Katwagala omulamwa okuwandiikira petition to the president, oba tunaba 500, oba tunaba, tumugambe this is a list eya NRA. Twetaaga ekintu kimu, we want our fate. This is a time tukuze, tuzadde abaana, abaana baffe tebasomye, naffe tetwasoma abamu. Kakitegeeza bwe tufiira wano teri ajja kuyamba mwana oyo. So idea nungi. Sebo. Ekirowoozo kirungi. Komiti twagironze weeri, ate eri standard. Ekifo kyokugamba remembering each other. Twalonze erinnya. Era lawyer yatugambye, Kasumba gita kintu kyenkumanyiko kiri eki otegere oli wali osoma mbega, ate oli kiraka mugenda ku mirabiri byonna. Bakadogo tubadde groups ez'enjawulo, ng'era bawulira group ya gita eringa yabalalu, era batwogedde ebintu bingi mu ofiisi eyo, kubanze nawulira ebyava ewa Madamu Kaboyo. Ka Madamu Kaboyo namumiitinga naye, abaaliyo baŋŋamba, "Gwe gita?" Nti ye Madamu Kaboyo agamba temuli tolina bakadogo. Omulimu gwe tukoze ekisubi gutuwadde ekifaananyi. Tugenda ku muntu omu aye n'aleeta banne. Nsereko bw'omubuuza nti emmende alina yadde omuntu n'ogufunkada taliiyo. Era Nsereko yakwata abantu be n'aŋŋamba, "Gita kyokola kyendaba kyekitambula abantu baabo." Nanyongera abantu, nze nasiweza abantu 100, tugenze mu 150. Naŋŋamba n'abalala bonna nja bakuwa, era bonna mbalina mu lisiti. Kakati bwe yalonkinze ekitabo, naye advice yaleese tubeere omuntu omu. Bwe nagenzeko ewa lawyer Kasumba, yabadde era lawyer Fonkada, naŋŋamba, "Gita ekyo kyoyogera nkimanyi, naye muli disorganized mutya? Muli ebibinja ebi bisatu, naye ebibinja biba ebisatu, ono ayagala ayite wano agende wasale, bw'asikayo kaasiseeyo sale ng'abuuza ate abalala baluwa? Mpulira waliwo ekibya kya gita nti afande abo nabo bali eyo, naye ffe tuzze nga abaagenda embaani tusoma." Ekibatabula kiri kimu, abantu abagenda mu kadogo ne basoma balowooza be bakadogo bokka. Kati ffe naffe tuyinza okugamba naffe tukole abata abaali ku ntalo? No loya n'agamba mukole ekintu eki kimu. Nanga gita oli mugezigezi ne banno, ndaba list gyondaga b'otambula nabo nga kyetunoonya bali bona tugenda kubayita tubaga tukole ekintu eki. Muzeeyi tajja kukwata ssente awe kadogo gundi, awe kadogo gundi, awe kadogo gundi. Muzeeyi tenza nze gita, muzeeyi ayinza okunsanga nampa ssente miliyoni yali ekikuna nga gita yentulina kusuubiza biibyo, Naye tajja kukwata ssente 3 biliyoni bwe tuba nga tuli organized n'agamba, "Mwe bakadogo bange, mwe bantu ba NRA baliwo," nti ye muli organized, nti ye 3 biliyoni ziizo, mugende mukole, mukuze, temukyali baana bato. Oba n'agamba, "Kakati sina kyabbakolera, buli muntu kankwate 100,000,000 nzimuwe, buli omu agende yeekulaakulanye." Saala kuddamu nga mpulira kerere simanyi biki, kuba ne SACCO nayo tojja saaka SACCO ogiteeke eŋŋoma, okwate SACCO ogiteeke e Masaka. Ani agenda okulaninga? Kubanga Wazalendo eri organized etya? Abajase bafuna omusaala, babasala. SACCO eri organized. Wazalendo teeka, ojja teekayo sente za saving, ate oteekeyo sente eza retirement, bw'ogenda nazo bazikuwe. Osanga omuntu afunye 5,000 oba 10 oba 4, kirungi. Naye kakati ffe we tuli tulinga bamulekwa, oyina tetulinayo akantu naaka n'akamu. Kati muzeeyi bw'akwata biliyoni n'agamba nti iyo ngibawadde, era bijja kuba nga bolaba ebya PDM, abantu bajja kwewola baleme ozizza, kubanga ononkola ki gita, ononkola ki? Nze nalwana sente muzeeyi yazituwa. Nze advice naye tugenda gyogerako. Muzeeyi kiki? Muzeeyi tubali tukusaba, tukuze, tuzadde abaana, abaana ffe batutunuulidde, nabo tebaasoma. We tuli kati kubafunira mirimu egy'emikono. Tubali tusaba oba buli muntu okwata 100,000,000 ozituwe. Muzeeyi ayinza okibayinga n'agamba, "How many are you?" Nti tuli abantu 1000. Kubanga tulina format gye twagala tukole. Ebyo byonna bitegerekeka, naye mugenda ku tugenda kuwandiika ekiwandiiko. Kwekuŋŋaanya mutya kyekikulu. Mugenda Tiimu ezo, kwekuŋŋaanya mutya okusobola group ezo okulaba ezaali nga group ezo mubeera ezaali bumu? Group ezo ezaali zitandise nazo zibadde mu bulumi bwazo, yadde babadde balwana. Kuba buli omu agamba kangende wa Mama Kaboyo, kangende wa Sale. Ffe muzeeyi twamusanga ekyankwanze. Kati muzeeyi abadde wakulwanira. Bw'abeera ku mikolo ekkololo nti tumugwire. Yes, muzeeyi ayinza okugaba buli muntu bamuwe emitwalo asatu asatu. Kati oba osobola okubuuza ekintu ky'abakadogo? N'ogamba gundi babadde egundi embalala bamiitinze ka muzeeyi. N'abawayo akakadde kamu kamu. That not the issue. Tugenda kuyita ba leader bali. Tubagambe please ekintu kye tulwana ffenna kiri eki? Kubeera bulungi, abaana baffe babeere bulungi, na lubuto, n'abaana baffe beeyagaire mu kintu kye twaleeta, ne famire zaffe, ne bakyala baffe. Kubanga eriyo ne ba orphans, baba naffe abakola ki? Kyova tulina group abalwanyi, bannamwandu ne ba orphans. Abali eyo ababonaabona, abaana bangi bali eyo babonaabona. Tukyogereko nga tukiteeka mu document, tunagamba nti nno yeringanga petition to the president. Tuweeko copy speaker wa parliament tumugambe, naye ajja kulaba agambe, tekyusana president, bano balwanyi be. Kubanga abantu bataddewo nnyo embeera mbu twafa. Batulimbiridde nnyo wa muzeeyi. Muzeeyi n'agamba abo balalu. Muzeeyi bw'onoogenda bajja bakuba amayinja. Kitali kituufu. Batwogedde ebintu bikyamu nnyo, muzeeyi n'atuuka n'okugamba, are those people? Be baana abange be nali nabo mu nsiko. Kugamba, twagala kati Nsereko kya ekitabo yakilaunchinze, yes. Tugenda mugamba Fonkadayo ba member bo baluwa, ba leader wali. Waliwo Kadogo simanyi biki wali. Kakati Nyakojo, kati Nsereko yangamba twayokana ne Nyakojo abaatandika Fonkada. Lwaki kugabana? Ebitogera baga bazi mwazirya ebyo mubireke, tutandike ekintu kipya, twetaaga justice. Wano ojjukira mukulu Kisubi wali mu ISO, wawulira ebya ISO. Bagoba abaana awo, babakozesa ne babagoba. Abaana ne balwana bagende ku ISO, mutusasule. Ne tear gas yavaayo awo. Paka abaana ne baatuula ne bagamba, let us sit down. Tuwandiike ekintu baatukozesa, batugobye. Kuba tewaliwo tteeka, babakwala nga operatives. Mu kuwandiika ekintu kyabwe kye baawandiika, omanyi nti baakwata biliyoni meka ne baziwa abastaff ba ISO? Ne bafunamu, ne bagulagula bupoloti era bali bulungi. Olwo ne luggwa. Kati njagala ekintu kino kibe kitwawukanya, kano kabinja, kano kabinja, kano kabinja, bamemba bali tugenda kubayita nga baliida, kubanga Nsereko yalina ttiimu gye yali atambula nayo, agimanyi. Mugambe olina abantu bameka? Mugenda Wano. kubasisinkana. Tugenda basisinkana. Tukole kubanga kijja kwewuunyisa, Nsereko awandike petition, bagita bawandike petition. Kati ne muzeeyi abeera agamba awumene kadogozi, na twali NRA. Naye ndaba bano ate simanyi ba Kato waasiwaasi. Ate bano bagita, ate bano bagundi. No, twagala tukole ekintu kimu ekitugenda tuzimba. Ng'eddoboozi lyaffe lirimu. Muzeeyi ne bw'agamba nti nno kambaweeyo kano, tukatemeeteme wali tugambe kati tusobodde okujja okukwanyula, kuba kati muzeeyi tumukwanyulako bukwanyuzi. Naye nga baamulimba bingi, abo balalu, abo baafa, abo muzeeyi ba disaster, n'agamba sikyala kuwulira kintu disaster, abaana baakola ekyo n'akiggyawo. Kati tugenda kuzimba ekintu mukulu Kisubi, ekigenda tutaasa, era Nsereko yakyogera ekya petition, naffe ye view gye tuliko. Era tetugenda kugamba nti Nsereko yawandiika ekitabo, baamuwaayo ku busente tubasuule, no. Kabe Nyakojo tugenda muno ekyo mugambe Nyakojo obuzibu ki? Bwe tuba nga muzeeyi kutufunira mirimu, amakolero weegali, muzeeyi alina obuyinza obugamba no, mu gloves ntaddeyo abaana 100. Abayindi mmwe, mukwano ntaddeyo abaana 5. Ewa Meta Majani, those are my people. Olidde bafune nga akasala, bafune ne ka pension babeerewo, then mbawaddeyo n'ensako eyo ebayambe. Ebyo byonna muzeeyi abisobola. Naye kati tewali ne bw'ogenda wa CDF ajja kugamba, oh, NRA, awo ka you will see. Bw'onoogenda wa General Muhoozi David agaha, NRA, I will see. Bw'onoogenda Afande Katumba nti, naye mu works wano bw'otuwayo abaana 10 tebayinza kukola no ne booza, kale booze bulldozer. Yunula yiiri. Batuteeke tubeere ba supervisor mu nguudo. Tusobola. Ebintu kwa emirimu weegiri egiyinza otubeezaawo ng'abalwanyi. Kubanga twakolera eggwa. Naye twogera, twafande ewa maama Kagino ogendayo. Kati tuteekamu kintu owaye, bawa abantu baabwe. Naye nga naffe muzeeyi yalagire n'agamba buli kkolero eriri mu Uganda njalamu abantu abiri abiri. Tuyinza okuba security officer. Owulidde? Teri kubba machine, teri kubba gundi generator. Sebo ne kirema. Tuyinza okuba ba supervisor mu bintu ebimu. Abamu abakyalimu ku maanyi. Naye abakadde kadde ne bafuna kasente Badde mu byalo bakole, balunde enkoko. Kakati ekyo mukulu Kisubi, tugenda kwegatta obutali mu bubi, kubanga biri byonna byakolebwa mu mistakes. Abamu ne bagamba ffe Si mu nsobi, nabo nabo baali batunulira ekyo. Naye kati bwe tutuuse nga launch bwe yabadde, kubanga n'aba n'ava mu service era bajja kutuukira wano. Olaba nga bayingira mu kintu kye bamanyi nti organized, oluusi nabo bajja bayinza okuba nga bayita ebirowoozo byabwe ne bagamba, "Yes, we can do this." Mulimu ba ofiisa abaali bakadogo nga bagamba, "Ah, yali tuli mu service, buli si buyeekera, tuyingire ekintu kino, bwe tuva mu magye naffe tubeere bammemba." Okyaba ne tutambula, kuba tetujja kugoba muntu yenna. Kyova olaba nfaayo nnyo okunoonya neyali wa feddemu, neyali owaki, ate si fedde baafuuka NRA bonna. Kati tojja kuŋŋamba nti oya lwakayiira wakayiira yali akuba ki eke. Tekiriiwo. Tekiriiwo now. Mukulu Kisubi, kwekyo nkwebaza, naye webale kukisemba. Petition tugenda giwandiika, tugenda kuyita Nsereko tumugambe fonkadayo eruwa nti ebirowoozo byange byali bye bino. Bwe tunasanga nga era birayinga n'ebitwagala okuteesa wamu, nga tuggyamu ebirowoozo bye nga tugatta. N'olwekyo tugenda tambula mu kkubo ettuufu eryabakadogo. Mweba wewuli nga oba tutudde batuli 500, kamera wali ebiri, omukisu byagambe nakuteba kadogo baaba abalwanyi baabo bonna ne be nali simanyi, owulidde. N'olwekyo tuli ku mulamwa, tutambula, era tugenda kubeera omuntu omu kati. Ssebo otandika bulungi, emabega gye tuvudde na wano we tutuuse, nekiriba kikiffe kiri tukyayise okusoma. Gwanoonya essomero erinaateekateeka omwana wo mu magezi n'okutya Mukama, Agape Christian Secondary School Ekyungu Mukono gy'oba omutwala. Ssomero lya one A level eri abawala n'abalenzi, era nga lisomesa arts ne sciences. Lyawandiisibwa minisitule y'ebyenjigiriza, era nga lirina ne UNEB center number. Science ne computer laboratory zijjudde ebikozesebwa, era nga balina ebyemikono ssaako ebyobulimi n'obulunzi. Endabirira y'abaana nnungi n'ebyokwerinda biri gguluggulu, anti security cameras weeziri ku ssomero. Bafa ku bitone by'abaana okuyita mu kuyimba n'ebyemizannyo. Balina bursaries okuva mu America ne mu Bwakabaka bwa Buganda. Agape Christian Secondary School basanga Ekyungu Mukono, okyamira ku Bank of Africa, kilomita 1.5 ng'otuuse. Bakubire ku 077 214 592 oba 0754 552 498. Agape Christian Secondary School, trust in divine providence. Christian School, the school.